nakakasa yonna gye musinziira okubanga mugoberera muli bulungi nnyo alhamdulillah. Nange bwentyo bwendi mujebaleko gye mutuusaako engalo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nze Sali Nasif oli ku Ugandan Lifestyle, webale nnyo okubanga ogoberera. Kakati ekiri wano mu ggwanga Uganda, President Kaguta Museveni yatadde aba boda boda naye n'abalabula ne sekulabula yenna n'abagamba yaddenga mbatadde ne mumwe mulimu kawukumi mulimu ababi era bwatyo n'abamenyamenya n'okubanga ate mpozi bagenda bateekako obukwakulizo obw'amaanyi ate kyo kiri mu Kampala kika. Songa ate Bobi Wine aganye ebyokuba nti ateesa ne President Kaguta Museveni n'agamba nti bino abedi bwanika byagenda abungeesa n'okusaasaanya. Bosi bye baliko balina enteekateeka zaabwe ng'era bulijjo bakimanyi obulungi ennyo nti amateeka ge gasinga okubanga galamula okusinga President Museveni kubanga naye kennyini talina kuba wakulu waago. Kale ebyo nno biri wano mu ggwanga Uganda. Olunaku olw'ejjo President yo Kaguta Museveni bwatyo yagenze maaso n'okubanga ata aba boda boda, jukira nti bokka be badde bakyasigadde bambi ku mugalo webadde bakyalina kaka kwakulizo mu nteekateeka zonna ezaateekebwawo okubanga Uganda twegema n'okubanga ate mpozi tukendeeza okusaasaana kwa kawuka ka COVID-19. Ebirala byonna bibadde nga byateebwa era ng'eggwanga lyonna lyaggibwa ku mugalo nga buli kimu kitambulira ddala bulungi wabula nga baba boda boda baasigazaako akakwakulizo oba baasigazaako ekkoligo ly'okuba nti bo ku ssaawa emu badde bambi batandika okubanga abakwata nga singa esukka mu n'okusanga ku kkubo oba ogenda kukwatibwa okuggyako nga waliwo ensonga esimba erowoozebwa nti yina okubanga ate mpozi eddibwamu obanga ensonga ey'okuweesa ekisonyiwo. Naye mu mbeera bambi badde banyigirizibwa era nga bagamba nti ife president twamukola ki nga tetulina buzibu tuli batuuze balungi ng'era abalabe bali naye nga munnange ebyabwe bikyali biwanvu. Naye bwata president yadde ku mikolo egy'okukuza ate mpozi olunaku lwataayo sita nga luno olunaku okuviira ddala mu 1981 bwetyo ejje lya NRA oba abasirikale ba NRA abaalumba kambi ye Kabamba oluno ne batandika olutalo olwaleeta NRM mu buyinza wetwogera nga kati bakyabulimu munnange lwatandika okubanga lukojera. Era olunaku luno balukuza okuva buli naku z'omwezi mukaaga omwezi ogwa February lukuzibwa era bwetyo emikolo kuluno gyabadde side zeri babadde mbale yes gyebagenze maaso n'okubanga bagikuliza. Bwato President Museveni n'agamba nti baganda bange batabani bange bazukulu bange ababoda badde beebuuza ife muzeyi twamukola ki nga munaita tufaako n'agamba mbatadde bannange mugende mukole. Naye mukubata n'abagamba okutandika n'olunaku olw'emmandi bagenda kubanga bakola emirimu gyabwe gyonna paka obudde bwe bukya nga bwe baali bakola emyaka egiyiseeko emabega. Naye n'agamba nti mumwe newakubadde essaawa eno tubata era mugenda kukola emirimu gyammwe naye mubeere beegendereza nnyo mumwe mulimu abantu ababi mulimu abantu ababbi mulimu abantu abalina emize n'abamenyi b'amateeka. N'agamba singa muneetantala okubanga ate mpozi temwekola mulimu kuba nti omulimu gwo mumugulongoosa akabi kabajjira tugenda kuteekawo enteekateeka zonna ez'okuba nti tubajjamu abo abantu ababi tetujja kubasiba olw'okuba abo abatono abalimu ababi babalemesa okubanga mukola kubanga boda boda mulimu gw'amaanyi mu ggwanga wano bantu bangi nnyo bali employed oba bayina emirimu mulimu ogwo gwa boda omuli abavuzi abagagga abazirina abaziwa abaana abo okuzivuga abaziwa abantu abo okuzivuga kwosa ate mpozi abazikozesa abasaabaze n'abo abagenda maaso n'okuziyonja okuzirongoosa n'okuzikanika abatunda speya ogenda okwesanga sekita nnene eya boda boda ensonga lwaki nti n'osanga nti waliwo n'ebibiina ebyenjawulo ebizitwala. Kakati mu mbeera eyo mukuba nti baagala okubanga munaye n'ogwo omulimu n'abo abantu bagenda maaso n'okubanga babeera n'emirembe mulimu gwabwe bwatyo yagenze maaso n'okubanga bata wabula mu bimu ku bye bagenze maaso n'okubanga bateekawo kwe kuba nti bagenda kuteekawo chips oba spy monitors nga zino zigenda kubeera mu piki kwosa ate mpozi n'emmotoka okutwalizewamu nga zino zigenda kubeera mu piki n'emmotoka nga buli kidduka kyo kibeera babeera bakimonitalinga babeera bakiraba wekiri
Eranga singo obako chokoze ekiri wabweru wa mateka. Baba solo kulo ndole ulu njenyo. Paka yonna joli na solo kubanga munange bakanga vula. Oba okubanga bateke mbera munteko. Kali mbera yo, president, kika kwa kulizo kia batadeko, ntibanda ye mweterizi. Mweterize, mwejemu abantu aba babi. Nechilala, timugenda kubeda monitor. Esa wayo na. Kakati, simanyi oba chipse zitukadi, oba obuma obutukadi, oba webuli wanonga tuna okubanga tempo ziteke wakatari, na henge nteka teke yakono akoda, yoko kubanti, pichi pichi, emotoka zikina kuteke wamu, obuma, atempozi, obuzirondo ula. Ngata, tetufude nyo ila ku Boda Boda, mukampala wano, okusinzira ku minister, oba state minister, oba minister mubezi, oba ensonga za Kampala, omukulu Chofa togabye kabuye, yavuddeyo n'alambika, enteeka teeka zibalina okubanga tempo zibatereza omulimu gwa Boda Boda mu Kampala. Era ono n'agamba nti Boda Boda mu Kampala zigenda kusigalamu. Wabula, ebimu ku bagenda okubanga bateekako nnyo essira n'okugoberera ku mulimu guno nga gutambula mu Kampala by'ebino wammanga. Era gwa Boda Boda agivugira mu Kampala n'ebitundu ebiriraanyeewo. Wuliriza nnyo ensonga eyo. Oyinza okuba si gwe nga Muganda oyo agivuga, muto oba mukulu wo, oba muntu yenna ng'omumanyi asobola okuba mukwano gwo. Bino by'alina okubanga yeegendereza. Ekisookera ddala, aba Boda Boda balina okwewandiisa mu kibiina kimu. Abagenda okukolera mu Kampala, ab'ebitundu ebirala, ate mpozi bino bijja kuba birala. Naye kati twogera ku bagenda okubanga bakolera emirimu gyabwe mu Kampala, balina okubanga beewandiisiza mu kibiina kimu. Bwe kiti. Ekyokubiri, balina okubanga basasula omusolo. Bagenda kuwa omusolo. Ekyokusatu, buli wa Boda agenda kubanga aina ebeera driving permit, ebeera riding permit. Ndoze ebeera driving permit. Balina okubeera ne permits ezibakkiriza okubanga bavuga ebidduka ebyo. Era awo Ministry of Works ejja kuba omulimu ogwo egukolera ddala. Kubanga munaye yegaba license ezo ezikkiriza omuntu okuvuga. Kakati we tunavaawo, balina okubanga ate mpozi omuntu ng'agenda okuweebwa permit oba okuweebwa license emukkiriza okuvuga boda oba piki, agenda kusooka kubanga akeberebwa omutwe. Aino wano mumusaga. Togenda kuvuga boda ya muntu oba si otojja kuvugira mu Kampala ng'omutwe gwe tewagukebedde. Kubanga okufuna license balina okukebera omutwe. Ndoza abamu bagenza okukizuula nga muzivuga muli balalu, obanga muzivuga muli kekikyamu. Kakati ndoza n'ebimu oluusi bye mukola ndoza biba oluusa nti muliko ebikyamu ku mitwe. Olina omusanga ng'akulula stadi ku kolaasi ng'eyaka n'omuliro. N'ogamba yi, naye mutuufu ddala ono kwali oba taliiko. Kakati ndoza ebintu ng'ebyo nga nange wenyizo kyebuuza. Ndoza oboolyawo ne naba Kampala Capital City Authority bakino gamba tugenda kumala bano tumala bakebera mitwe nosanga wa boda nga wanisa amaguru atadde mayembe avuga pichi kakaindo ze bikolwa ngere byebigendo bakeberese mitwe nga tebanda wa licenses bakiza kuvuga pichi aho ndoza mutegeddewo bulungi kakati ebirala bagenda kubanga batunulira. Abavuzi ba boda bagenda kuyanga babwebwa uniforms. Iranga uniform ezo zijja kusinzira ku magombola mu musibuka agakola Kampala. Buli gombola gy'osibuka uniform nga bagikuwa. Okusobola okubanga tempo ziba ba identifying mangu n'okuba nti musobola okubeera traceable mu mbeera zonna mu bulungi ne mbubi nga musobola okubanga tempo zimulondoolwa. Okitegedde bulungi? Kakati wa boda, customer lo kuuliriza ebyo, weteeketeeke, tandika okubanga ate mpozi zoonoonya. Omanye oluusi abantu, ebintu bino bijjanga ebyokusaga ne bitabifaako. Wano baleete endagamuntu bivaako n'ogasijja gifuna. Ate otuuka ku kyetaago n'oginoonya bubi nnyo, oluusi ne muteekamu ne ssente mbitirivu. Bagambye funa passport ogayaala, ogenda ojjagala ng'olina kufuna express. Okitegedde? So nga tubabawo ways oba emikutu emyangu gy'osobola okukwata mpolampola. Katuwulidde process eno. Tandika mpola mpola, muleke kusoka kubanga mugoboganyizibwa ate mutekemu sente ng'oyagala bya bwangu n'abafere mu majjo basanga ebyo byange. Kakati awuvuddewo naye nga bwatyo bambi kati muli baddemu okubanga mukola emirimu gyammwe paka obudde. Naye ekikulu president yakonyeko banaye tubere beegendereza
ababbi bangi abakozesa pikipiki. Kakati naffe kennyini aba boda twekolemu emirimu. Yadde nga mu Kampala baagala kukola mulimu, naye naffe yonna gye tuvugira, twekolemu omulimu tusobola okuba nga tuleeza omulimu gwaffe. Eyo nga nvuddeyo, Robert Ssentamu Kyagulanyi, Bobi Wine, munange yavuddeyo n'agamba nti ebyo eby'okuteesa byempulira Bedi Bwanika agenda avungeesa tuteesa na Museveni, ffe tetubimanyi era tewali ajja kikola. Ffe tukimanyi bulungi nnyo nti eggwanga lino si lya kuteesa, lirina amateeka ge ligoberera, nga lirina ne constitution eyo eyateekebwako emikono era erina okuba ng'egobererwa abantu bonna abali mu ggwanga lino. Kakati ebyo eby'okuteesa, omuntu amenye etteeka ate mbu oteese naye, kitegeeza nti awunawo ate obanga afuuse obumenyi w'amateeka. Bwe gweri bino byonna yabadde agezaako okuba nga ate mpozzi ayanukula ebyo bibadde bigenda maaso n'okuba nga bitambula mu mawulire ga Uganda. Bedi Bwanika abadde afuusa Bedi Bwanika ku muno mbaka wa Parliament, One National Unity Platform, ku kaadi eyo nga kwe yayitira okuba nga ate mpozzi akiikirira banaffe ab'ekimanyi akabonera mu bbendobendo ery'e Masaka oba Greater Masaka. Ono mukulu yavaayo n'agamba nti ye awulira nga mutuufu okutaasa abaana bano abaakwatibwa poliisi n'amagye abali mu makomera abavundira eyo, kosa ate mpozzi n'ababaka n'abakulembeza abalaba National Unity Platform okuli Ssegenya Muhammad omubaka wa Kawempe North, kosa ate mpozzi Ansonya na Oweri Makindi, agamba naye tugende tuteese n'omukulembeze w'eggwanga asobole okuba nga asonyiwa abantu bano bave mu makomera. Abaana baffe bali eyo baakwatibwa mu kalulu, baakwatibwa mu struggle, bali eyo bavunda, tugende tuteese ne President Museveni asobole okuba nga abata. Kakati nno yavaayo n'agenda maaso n'okubira nga agamba nti tetujja kukoma ku ekyo, nze banaabaganya abakulembeze ba National Unity Platform, nze njja kugenda nga nze nteese ne President Museveni, sifuddeyo banaayogera ki oba banaalaba ki, naye nze olwange oba kye njagala abaana bano batiibwe, kwegamba tubalumirirwe. Ffe tuli eno bweru naye bo bali mu kubonaabona, tuli mu mamotoka, tuli mu mayumba, bali mu kubonaabona ya makomera. Tugende twetowaze tuteese n'omukulu oba tumwegayirira asonyiwe abaana babate. Kakati nno Bobi Wine yanukudde n'agamba nti no, ensonga z'amateeka esigala za mateeka, ensonga zaffe ziri mu kkooti, kkooti ejja kumala ensonga zino. Tetulina gwe tugenda kuteesa naye kubanga tewali ali waggulu w'amateeka. Amateeka gayina ate mpozzi gasobola okuba nga gakola. Era bw'atyo jjukira nti bano badde mugenda maaso n'okuba nga ate mpozzi baziika taata w'omukulu kyuma kya Yesu. Kyuma kya Yesu William Montege mumujjukira, ono yali ayambalidde yali ayambalidde omusirikale Simeo Nsubuga. Kakati oyo munaye baadde bagenze okuba nga ate mpozzi bamuziika omukulu Serwanga Sabagwira yavudde mulambo ensi eno. Ajukira nkima kya Yesu yali saidize eri e Canada gye yawangangukira. Kakati mu kaseera kano bambi tatoo yavudde mulambo ensi eno. Bobi Wine yadagenze maaso n'okuba nga ate mpozzi agenze okuziika. Gye yayogeredde ebigambo bino n'abanga ate mpozzi ategeeza bannational oba bannakibiina kya National Platform kwesa ate mpozzi n'eggwanga lyonna. Ono yagambye nti gavumenti ya President Museveni yavaayo okubanga erwanyisa bikolwa bya kitirimbuzi, bikola byako, bikola bya kutulugunywa, ate we bayo yebikola bane kakati otuba tuteesa ki. Nze salina sifa kumata kumira mpera, mwebale nnyo okubanga mugobe lifestyle. Akume, assalamu alaikum.